Nzewa se Manuel mujibale ko je mukwasaganyiza mwebale kujikula je mukozo nakulwalero ansubira muri bulungi nyo obulambuga machi abuli omuwoli okolo mimgwa amanyi kali buchanga lubanga lwa mindi buchanga mulinda onakulwalero dikenza avudde yo naga abandange buchalubanga lwa mindi nganinze ngansu za abijani abijani ndiyo Cote d'Ivoire muba didye tukuba zokora nani omula yaya ture kulture nabalala obwoki tegeera omukulu ono yali yaseranira eyo we yagenda okukuba emiziki mu kibulu kye bayita Massa Festival. Omukulu oyo amanyikiddwa nga Edrisa Msuza newankubadde kanono teyalabye abantu be oluvannyuma tebamutebaga ate ogumikiza omala bingi Kenzo nga yakuba mulanga wano muzize naafuka muzize we need Kenzo back home we ne bigana we tokera finally ennaku z'omwezi abiri mu nnya a chartered plane yagenda kwetikka Eddy Kenzo ne bannayuganda abalala abali mu West Africa tugenda kwatukwesa ennyonyi yaffe ennungi bombodio mugita bombodio ennyonyi yaffe ennungi bombodio CRJ 900 zetwagula ennungi ennyonyi zaffe ziri nnyaba zawere nnyakati ze zigenda okwetikka bannayuganda bano okubajja mu kibuga Lagos ekyo kiba kya Nigeria mu kubajja mu kibuga Abuja wali ne mission yaffe oba embassy yaffe ate ne mu kibuga Accra ekyo kye Ghana saako ne mu kibuga Douala kiba kibuga kya ggwanga kyekyo Douala tujja kukimanya bwagenda kutambulira mu nnyonyi empangise eya Ugandan Airlines era nga tusuubira Eddy Lwesa Msuza ne bannayuganda abasigadde okuva mu West Africa ng'ennaku z'omwezi abiri mu nnya omwezi guno kitegeeza ki nti by Friday yes kubanga Monday kijja kuba abiri Friday next week twandaba ku Eddy Kenzo ng'akomyewo ku butaka kino kiba kitegeeza nti olaba ne Kenzo akomyewo mujja kudda kifuba ddembe mujja kudda okitegeera bano bagenda kuŋŋalira I think bagenda kukozesa ejja kugenda bapekinga mpolampola bajja kukozesa gundi missioni yaffe bagiteba missioni baembase Ugandan mission mu Abuja oba gyebeta Africa mission gye bagenda okuŋŋalira basobole okubanga maybe ekyo tebakikwasaganya Abuja side zayo wa Nigeria gye bajja okuŋŋalira Eddy Kenzo ne bannayuganda abalala abali omu West abalala abajja okugira mu chopa chope gye kuba empangise gye bajja okuba nga beesasulira erabika nti bateeka ono so enteekateeka z'okubayita zikomawo era nga ziri mu full swing ziri mu giya mwongere okuba nga mwenyweza mubeere beegendereza ate bitusooka nga mbudde wani wakola ne Kenzo akomawo alhamdulillah bwe kimu kijja kusoboka.